ng'emirimu gye tukola nkugambye nga tugikola lwa mutonzi waffe Allah, ikhlasan lillah, khalisan lillah. Okukola omulimu nga tugukola lwa kitiibwa Allah tabaraka wa ta'ala. Oba ntegereka bulungi, kola mulimu nga tugukola lwa Allah awatalimu kwegombesa kitonde kyonna yadde neyo katikitiki akamu. Kyenkuwadde ekyokulabirako nti gw'olaba otya ddala okukolera omuntu omulimu n'ogukola mu kafo akakyamu ennyo nga ne gw'okoledde si wakusasula. Omusajja agenda okwekanga nga wazimbye ennyumba, w'ogizimbye teyakutumawo, yakuwa walala wazimba walala. Allah atituma kumusinza, balala basinza birala, kusaddaka balala basaddakira birala. Abantu bewunyisa gwe balina okusaddakira Allah, naye bwe twatuuse mu yidi ne beegaana Allah ey'ebisolo ne bagenda okusaddaaka, naye ng'ekiro bakukuta ne bagenda okuweereza ebitali Allah. Allah yasaanidde okwebazibwa, bale mumwebaza ne balumba ebitonde ebitali ani, ebitali Allah. Kyannaku omuntu okubeera okusaatusala kulwa Allah, ne kyannaku omuntu okukola kyonna kyokola nga kiri out, nga tekiri munda mu ebyo olina kukola. Tutegeere Allah waffe. Abange, kyentegeeza kiki? So se kutegeeza kukola mirimu gyo, okusaala kwo nga tonnayagala kukusabe, jangu okusala mbuze kusala kulwani wa Allah. Okusaddaakaako at least saddaaka ekikumi, saddaaka y'ekikumi, saddaaka y'olukumi ku miliyoni z'olina, naye ng'ekikumi ekyo olusaddaaka lw'okisaddaakidde kya Allah. Olusaala lw'osadde zuuka osaaleko ekiro oba osaale dduhuli ng'ekikuwesezza osuukuse kusaala ku lwa Allah ekyo nga toyinaamu lwaki osaala nga si Allah, ng'ensonga munda erimu Allah yekka. Naye buli bw'onaakola omulimu nga siteguliimu Allah, gulimu ekigendererwa ekirala, wallahi tugenda sarwa. Khasira dunia wal akhira. Ensi egenda kutusala n'akhira etusale, edunia etusale n'akhira etusale. Lwaki? Kukola mirimu ng'emirimu gye tukoze tugikoze na kigendererwa kya kusiimisa bitonde bitusemberedde. Kwambala ngoye, mukyala ayambala obugoye kusiimisa bba, atwala agenda okusaala kusiimisa bba, agenda mu darusu kusiimisa bba. Allahu akbar, bingi olinabeera nga kikola lwa mwami, naye nga munda si musiraamu, munda si mukkiriza kukola mulimu ogwo. Noosiiba naye ng'ekikusiibya kusiiba munnange, bamanye nti n'abaasiibye mw'oli naye nga toliimu, munda muggwe tosiibye. Nsaba Allah bitutegeeze. Saba Allah sokusasira ibingira n'emirembe ry'omubaka Muhammadin sallallahu alayhi wa sallama. Tugenze onaku lwaleero, waliwo aya gye njagala tusooke nayo, aya tusooke nayo njagala tugiwe nnyo ebirowoozo. Allah atukubira ekifaananyi mu ngeri gy'atambuzaamu obulamu obwa bulijjo, obulamu obwa bulijjo. Allah ayina obulamu obwa bulijjo entambuza gy'akutambuza, oboolyawo bangi muffe tetubufumiitirizaako na kubuwa budde. Naye olwaleero njagala tusooke tutunulire, tutunulire Allah byatunyonyola. Allah agamba, a'udhu billahi minashaitaani rajim. Allah atunyonyola mu Qur'ani n'agamba atya, a'udhu billahi minashaitaani rajim. Alam tara anna Allaha yuliju llaila fin ويورج النهار في الليل
wasakhara ash-shamsa wal qamara kullun yajri ila ajalin musamma wa anna allaha bima ta'maluna khabir. Allah yogera mu Qur'an agamba atya atubuza nagati alam tara. Assalamu alaikum. Allah buza alam tara abange batumwe tubanyonyola ki Allah gati alam tara bwe kenyini bw'otuula wansi temulaba oba tolaba kikyabuuza Allah alam tara owange tolaba anna Allah mazima ddala Allah tabaraka wa ta'ala yuliju llaila fi nnahari Allah atunyonyola bino tulabikyukakyuka Allah agamba nti tolaba gwe Allah tabaraka wa ta'ala logiko amaanyi sayansi gwakozesa yuliju llaila fi nnahari Allah kubeera nga ekiro kino kifubutuka kiyingira mu misana. Salamu alaikum. Nze mbuuza enziki zevaawa Salamu alaikum mukadde wange tulina emyaka mingi siwe kiri enziki zevaawa ku myaka gye tumaze ku dunia. Tukanye nga watumanye nti omusana tumanye omusana gye guva ku east siwe kiri ne kugenda omuyeunji enziki zefubutukawa wala teri akola ki sika tokera kakondo lati kivudde waggulu nga kiyiika abadan toyinza kati enziki za yiye jakanziruka ensanga ntuse waka wallahi olimba tosobola awa yasiba okola ki yake votuba balasaawa enziki za neyingirawo oba baddo kyalima oba baddo kyawaata oba baddo Allah najireta oyaga tukola ki neyingirawo abasinga tusanga n'emirimu situnagimaliriza munange bannange badde kyavuga boda yange mbulaka 2 wapi edduka lyonga bw'olyagala ennyo tolaba nti wano bantu betala nnyo linda ku saawa 5 otaliko kumagamaga gobuuzaako nti osibi otya nga tomulaba nga katawuni kakaze konna lwaki atambuza obulamu bwonna kireese kiro Allah abuuza abange temulaba yuliju llaila anna allaha mazima ddala Allah yuliju llaila fi nnahari Allah waleetera ekiro ne kiyingira mu misana ekibadde emisana ebuziba wayuliju nnahara fi llaili Allah ajja ekiro mu misana najja ebisana mu kiro Allah ayingiza ekiro mu misana najja ebisana mu kiro Allah abikola Allah ebyo Allah tabaraka wa ta'ala atulaga engeri yatambuzaamu obulamu kati awo wembuuliza bannange tubeere bamazima wakati awo amajini gajirawa lubaala ajirawa mukukyusa obulamu buno wallahi taina wakola ki taina kubanga ye kennyini ayeekanga bukedde nga naawe bwokeesa nga bukoze butya ne buziba tasobola kubeera nga akyusa nti kati budde kambuzibye ka mukeesi abadan kati nga otuuse wano kale yeetenda amaanyi challenge weeri buzeyo ku saawa 6 tumuyinayo wallahi taliyo era Allah yamanyi bunaakyaddi fe tukkiriza nti buzibye alhamdulillah era kati weebu puroguramu ze kati zakkola kiro waleetera tayimu tebo yeyokumakya yiye Allah ganaye temulaba mulemedde ku byemukola temulaba nti Allah yakyusa embeera
Nagamba ekirala atongedde ekyokusatu nagamba aha wasakhara shamsa wal qamar. Allah tabaraka wa ta'ala yennyini kutambuza enjuba n'omwezi. Ani yalalabyeko oluguudo lw'omusana oba oli enjuba nti buli kanaku enjuba eyita wano wano olabe kuba oli enjuba liiri awo? Wallahi tiwali. Ate omwezi ate nga kituyitako buli kanaku waliwo omwezi lwe gujja nga newe wononye kapeeni wansi okalaba ng'olunaku mu mwezi gwaka. Allah agamba yennyini kubitambuza teriyo muki mulala abitambuza oyo yekirimaanyi nga nayo bitonde bye yabiragira n'agamba kullu yejiri nga byonna bitambula. Wuliriza ebitonde ebyo ekisooka twagambye eki ekiro kitambula tulifenna n'olunaku ne lujja ne lugenda enjuba neyingirawo nekola etya negenda neyetambula bwayo aha n'omwezi ne gukola gutya kullu yajiri Allah ga byonna nabigera n'emitonda ila ajali musamma buli kimu kirina ekiseera kyakyo. Ekigere kambuuze ddala kati essaawa zino tuba tuli wano omusana ne gufuutuka wano tuyinza osigala muzikiti twepankapanka zizino zigenda kusa kuwera saawa bbiri omusana gufuutuka ene kayunga nga gwaka kiyame beyigiddewo. Oyagala nnyo okwanika emwanyi ila ajali musamma Allah wayagalidde we gukira ate naawe okadde kewasiima keko ketumanyi era kati pulaani yaffe bwotuna ku ggulu bwotyo gaha mwezi gwandiba gyeguli kati obanga kutaliko bulabula era kati bwogulaba teweewuunya nnyo naye enjuba ejje simanyi mumbulireko nina ebintu bye nakulandabanga abantu bakola waliwo akaseera mbwe ebintu ebyo birwanira birwana ddi mbwe enjuba erwana n'omusana simanyi erwana n'omwezi bisinkana ddi? Abantu balina amagezi so bakwatanga amazzi ne basale mu bba naye kati bakyabikola mukyabiraba nze ntudde bi nakoma dda wali omanye bitasinkana nebigeza bisinkana kiba kiyamba ekyokubuulira mazima gola tebisobola. Hatha kawulu zuri ebigambo bya muntu kulowooza bulowooza tikati gusinkanye namanye kisinkana ayisi n'omuliro golooza Allah ayinza okukola ensobi nebisinkana tasobola wallahi tasobola. Nam nagamba ila ajali musamma wa anna allaha Allah tegeeza aha bima ta'amaluna ku byokwebyo bye mukolamu abantu. Allah tegeeza olaba atambuza ebitonde bye bitwogeddeko bima ta'amaluna khabir. Allah ku bye tukola mukeekufu ku byabikola atya abitegeera abikola atya abitegeera. We tuli muswaki lukumaani temwerabira njagala tuddeyo ko emabega nga aya eyo gyenvuddeko naye waliwo eziri emabega wano zenjaga tutandikireko tuddeko naye nga tetunnagenda. Allah yagamba mu Quran twabijjukanyako bino yagamba abange yabuuza ekibuuzo nagamba nti naye bwe mbuleeta obudde nga buzibye sarmadan ila yaumil qiyama obudde obwo ne mbuzibya nga bwe bukutta essaawa zino ne mbutwala kagenderevu paka kulaku lw'enkomerero man ilahun ghayrullah ani asobola okubukeesa atali Allah n'abaleetera enjuba oyo gwe musinze ki kyemwesigamiddeko ddala kyekisobola okuzuukusa ekyogendo weeraguze ovuga ebodayo ani atali ani era naga Allah bwe mbukeesa nesibuzibya ani abukeesa abuzibya wallahi nga teri ezo challenges zikumala abukeesa ye Allah n'abuzibya yali. Era nababuuza twogere amazima lwaki byetusinza tebituyambye tebigenda tuyamba lwa nsonga
Gwebogenda kuchidja chewa mwene wafe ne wani ne wani. Wetuwe stika wali abantu wabanji. Kale, tugereko kulimbo. Eya jula. Sime chile? Tugereko kulimbo ya jula. Muka kasa. Beba siramu wabali wa kafe Uganda. Bebali ya oboka. Wallahi newe tubara kota ya wete wera. Nebuli omwa ina wali. Bamu era vila da. Era leyo. Ujeku. Emiya katika dizika kuleko. Emiaka jigenda kudanga wali upulani indala bonna baba jiu. Gwebali emiaka chikumi maso. Bagendo kogera kongani ya kumanyi. Ntiani mbushi ya Burakimu. Oh wow. Nganewa kunonya. Tote gire kikana. To ina na oda jolita. Naam. Tugeze. So tulukumani. Omusajjono twamwogerako Allahu Akbar. Naye waguru yajja ng'alamira mutabani we. Twagamba Allah yagamba walakad ataina lukumana alhikma anishkuru lillah. Allah yawa lukumani okutegeera okufumitiriza okungi ku Allah we era n'abeera nga amwebaza. Nagamba Allah waman yashkuru fa innama yashkuru linafsihi. Yenna yebaza Allah amwebaza ku lulwe. Teri gwekola atya? Tewali kwa mwebaliza. Era n'okwebaza kwe Allah. Tichigasa Allah. Nti Allah ke mwebaziza. Katiafunye ya mainja amalala. Ageze. Wabula kwa mwebaza. Chigasa kwe Allah. Kumanya njoli musimu jari na kongira. Nebo ta mwebaza aizuru. Aba mwebaza jebali. Mwenjo gera wejo. Awo bahaji bali bategere chiri emaka kunyumba ya Allah. Aba atuwali kunyumba ya Allah. Tebapo wa. Basiza Allah laila ni wanahara chilo na misana. Gwa wanubuogana. Eriyaba mutekeda. Tegeza urunji. Kachie tegeza chechi. Tomusala. Tole talosi kuye. Aha. Chatu gami nti wama yeshkuru. Yeneye baza Allah. Fa inama yeshkuru linafsi. Biwa kwe baza Allah. Biga sabwe. Wogana. We kotogera weka. Nagama wama nkafara. Munanga te uliriza. Allah ye ujitaka. Na ye wojema. Fa inna Allah mazima Allah ye. Aha. Ghaniyun Hamid. Allah mugagga. Ata tendelezibwa. Aina yutu nebibu tendeleza. Aha. Wa idhi kala lukumanu libinihi. Njagadda kupategeza kulukumani. Ndiyo kenzile kuayazi njagada. Yagama Allah nijuki ya mkasera lukumani. Weyagami ila mwetabaniwe. Wahuwa ya idhu hunainga. Mkubilize langa mbuli langa mnamira. Na mugama tiyabu na iya. Wange mwana wange. Aha. La tushirik billah. Tokjeme tokatanga ku Allah nechintu ekirala tewera guzanga togendanga musabo toyaluranga balongo aha nebisigade tewe sibanga irizi kubanga lwachi inna shirika mazima dalo kukata ku Allah la dhulmun azim buliaza amanya obunene goba weliaza amanyi zanabo aongeze kutegeza lukumani kati mu bigambo Allah byatunyonyola waliwo aya zina wamanga lukumani ayongerayo mpise mu bufunzi lwa gudde. Ngeza ku aya ya 15 kumi na mkaga. Lukumani adamu agama mutabaniwe. Amugamba ya bunayya owange mwana wange. Salamu alaikum. Tubera abana ba like nafe zino aya za Qur'an zikwata kufe kati. Allah agamba ya bunayya owange mwana wange. Innaha intaku mithqala habbatin min khardalin. Munange uri akagamba kano kakuru agamba nti mwana wange innaha intaku mithqala habba munange byonna bikole wanje byonna bikole ki byonna byagenda kola munsi nebo naba okoze yakantu akatondo konna nga kenka nempeke yachi yakaro nga terabika min khardalin. Ngo kakoli okakoze ngakali wansi katugame wansi worwazi we kwese nyo nogenda wansi worwazi ndokakolereyo tulifena nokole chichamu obe kirungi chonna katika tugamwe ku chichamu okoze chichamu chonna gwe chonna chikole ekibi chokoze ensobi yonna jokola ngo jo gikolede yonna oyinaje we kukumye uliriza kano akagamba mutabani we amugamba
fatakun fi sakhratin aw fi samai aw fil ard yamugamba nti akantu ako kobokoze obe kichamu chonna chobokoze obe kirunga kitono nnyo no kikolera wansi mulwaze yo wansi aha oba aha nagamba nti fi sakhrat aw fi sama oba muguru newe kweke muguru waliwa balinye bizungirizi tulifena waliwa balinye bizungirizi waliwa balinye nyonyi nagende bubanga obo chikolede mubanga au fisama oba kunsiku no chona wo chikolera chikolo bero chogendo kola oba katono kenkana katya aha ya atibihalla umunange wali wakasera Allah leta kaatwa ko kiwakola Assalamu alaikum wa rahmatullah. Fena tuwali tulideko kunkoke uomo gurunji. Uli fena. Uwalia nkoko. Uluwa lero. Kale, kambuze kuyahidi ya kagwa. Nkoko jawalide kuyidi. Nenye majawalide nyinji mubunji wayo. Wakusa tu chayagara. Era lero nebajireja wano. Dalu suifa. Lwachi twetaga fenna kulyako ndegese bulungi kyetegeza kyeki mu byonna tubikola naye ate amaddu gabyo n'obwagazi bwabo tegaggwa nze nali nawe nali ninawe nali ngasomesa bwete omusiraamu nanga nesteko kimanyi nti abantu babbukya te basinga okwagala ennyama nze nali sikimanyi assalamu aleikum bituufu si bituufu Bebera munyama yatema na namanyirawo nti wano wasafa munaye kunyama kibabawo kati mumbere iyo mukwagala ebirunje ebyo abandeke kabunji ngo kimenye ndi nabona bifuna tebigenda kumara paka kugwe kugwa ko bulamu bwo lwachi bituka kasera nebikujja ku mutonzi wo olwale roroka Nero kufukire kizibu. Omusiyamu yalwana ku mmere ku muke nga tuyina gye tuliye. Ne mugamba naye ng'olwanyi nnyo. Entamu eno bwe tugikuwa ogirye n'ogimalawo. Eri mu kilo kikumi. Emirembe gikuweddeko. Ddala n'agirya n'ogimalawo nti aa naye. Mbadde ngenda kufika okakaso kyali ogenda kufika nga gwasuse mulayi lwaki abantu lulunkana ne betagenda kumalawo ne betugenda okukozesa musawa y'okubikozesa ne tubeera nga tetukyali beetaavu after that day Allahu akbar abang tusoke tubeere nakukuta Assalamu alaikum wa rahmatullah. Bane mwenyabe ko bakadde ba. Simanyi wano wali wali avuze ku taxi. Naka rukija galo manya. Kale nga wali nyumiza ko nabo. Obwesigwa. Na? Obwesigwa. Obera ku bantu ba taxi. Babufuna batya. Derevo kwesiga kondakita. Akwata sente kubona yani. Assalamu alaikum. Obwesigwa bwa kondakita dereva abujja wanga amuteekayo era akasalya nti sente zebakoze mu nnaku zonna zimuwadde simanyi bamwali mukirowoozezaako tuva wano siba kiri n'ateekamu basatu ab'ekalagi nga ye abamanyiko dereva takola ati Ne baduka kalaji ne bateka mabe mukono mukaga ngadeleva takola tya banangi obwesi gwogo wakati bubawa omuntu ne yesiga muntu munne
nalemwa okubuwa Allah. Allah yamutonda n'abumuma nene nyuka nga balina ye kumi yaawe nakkiriza nti lye kumi. Bagenda balabalamu nga amafuta basaddemu esatu ena alhamdulillah nakkirira najo. Ayekutonda. Lwaki tomanya nti byakugamba obyesiga omanye nti kituufu. Bw'anaabimbuuza ngenda binnyonnyola. Bye nkoledde mu kizikiza agenda bireeta. Ne bye nkoledde wa ne weekumaakumako. Nabanyumiza wano omusajja basira bide nali wano. Musajja mukulu yali ku kitundu nga bamuyita Haji. Tuli fenna. Ng'era ku kitundu alaga bulungi eddiini ye nti muki? Munaddiini. Naye nga bw'ava wano n'agenda gy'agenze tava ku bakazi. Era bw'ayingira ng'amanya saabakazi ayingiddewo. Baataawoowa. Obategeka bulungi. Wakati mu byonna okwesiga nti gy'eri gy'olaze. Titukulabye. Olowooza ye omutonzi takulabye. Akulaba. Omulala. Bamunyumiza naye. Yava eno n'agenda ewaabwe n'abakatyanze mumpe mbizzi ndye. Eri gy'embeera basiramu bannemesa. Nga sinnagenda wala. Ababadde ku mawulire mwabiraba. Omukyala yagenda namugongo. Ne bamubuuza ki ekikuleese eno ng'oli musiraamu nti eno nze mazze kulya mbizzi. Bwembeera ewange bba wange yampasa musiraamu tanzikiriza. Naye eno nzigenda. Astaghfirullah. Wallahi bino byenjogera kwebiri. Abaliku yabeena shimidi yongera nembikeberako. Yagamba nti nze gwe mulaba nzize wano kulya kino kintu. Teri kya kindeese. N'agamba ekisooka omwami yampasa siri musiraamu. Naye omwami tanzikiriza kubirya. Naye kati kenfunye chansi ng'abantu bagende namugongo nange nekola ntya? Nze nzize ndya nzireyo. Kinnabagamba nti bangi mugamba nti abasiraamu bagenze ne bakola bati ng'oli yagenda kupaala bupaasi. Byonna ebyo mu kwekwekako omuntu ne mu bikolwa bye byakola ebyo ya atibiha Allah. Allah agenda kubimuleetera. Olunaku lwetambula nga agenda okusawula, okweraguza, okwenda, okubba, obutasala nga yeekwese. Byonna ng'asala enkwe z'asala olunaku lugenda kukeera Allah amuleete. Ayiwoleteri ya atibiha Allah. Kyagamba Allah ti faman yamal mithqala dharratin khayran. Gwe bwonna akola akalungi kakole naye ng'okakoledde Allah oba katono katya nga kava ku mutima gwo lwaki kajja ku mutima naye ndikantule wano kulwa Allah. Allahu akbar. Wallahi kinene okujja no kati bisimillah. Salamu alaikum. Kamba nyumize kano. Aji. Musanyobo kubulaga. Lawa guno mukono. Guno. Njagala kijagala batigeza njagala tukitegere mangu. Kibere kiriya. Kino kiraga nti nva ku dream. Kuli fenna. Nva ku chupa yaki. Ya dwali. Era ndi mu dwali. Tegeka bulungi. Kijagala kutegeza kyeki. Olunaku olw'ejjo lwatuuse. Wallahi. Allah asaasira okukyogera. Naye nga nti naye abasiraamu bange emande n'agenda. Ekyo nalwadde lwasande. Naye nga mulwaleero najja. Buzigezo weera ssaawa mwenda ng'amanyi mpulira nga kola ki? Ngeki nze mba mutebenkevu nti bisimillah kasita abasiraamu bakola batya? Ne? Bane tusonyiwagane. Tugwe tubere owulira muli owulira otya? Muli owulira otya? Bw'okola mulimu ng'oyagala abantu bakulabe then bakuwa eki? Bakuwa eki? Bw'osaala abantu bakuwa eki? Bw'oyambala obulungi ku lw'omwami omwami akuwa eki? Bw'osiba ku lw'omwami n'omukyala akuwa eki? Enjala ekukalakate okumala omwezi mulamba naye ng'ofiiririra muntu akulabe nti wakoze otya?
ye mwana yagenda kusomero nasoma nga asomerera bazadde be abeera mu kibiina ng'alowooza nti akasada akakitegere tinazzeewa tafayo baanaayita tafayo na kubitegeera baanaabikola mu nsi yamanyi nti byakoze abikoze ku lwani oluvannyuma muzadde we bw'aba nga anafuyo oba ng'agenze n'ategeera nti bulijjo nno si bya taata byani kati omuntu agenda kutegeera nti bibye ng'agenze ila illallah kyobola ba allah yagandi agenda agamba laula akhartani ila ajalin faasaddaka waakum mina agenda kutuka okutegeera nti bino byambadde nkola si byabantu bya allah byabadde mmanja nti ai allah ndekaamuko nzireyo nga tekisoboka na tugenze agambye ebyo byonna bye tukola oba oliawo bikoledde wansi wa jjinja oba muttaka ewansi aha oba obikoledde mu bbanga oba obikoledde ku nsi obikoledde wagoloba ku nsi allah agenda kubireeta kasitore kano kanuma kankwatako allahi allah tusaasire abantu betuziika wansi eyo naffe gye bagenda tuteeka weewuunyisa era weetaaga emirimu emirungi gotona kitegeera ojja kukitegeera kalla saufa taalamun kyaddaki ojja kubikola otya ojja kubitegeera naye wuliriza lumu nabanyumizaako oba simanyi naye kanakatu kakulu nnyo nina ekintu ekyankwatako nnyo nayina we nali nga bavubuka basima shaduufu oba kyemanyi nti ezo tuzimanyi mu kuzisima baali bazisima tuli fenna basima shaduufu zaabwe omuvubuka alinnya like agenda mu shaduufu waliwo ekintu ekiguli kye baali bayina ekiduraamu ekyo bamuteekamu n'agamba banne ebigambo bino yasigala bimpawaalira mu matu yabagamba nti bannange muntwale muntwale ye nno ngaayogera kwemalako stress akkirira wansi nagamba eno gyendaga mubadde mukimanyi nti eno gyendaga gyeotayitira mukwano gwo nti jangu onkwate ku mukono ekyo kigambo kimu nagamba ekyokubiri bannange eno gyendaga tewabeera neetiwaaka nagamba eno gyendaga tebasambirayo mupiira nagaze muntu ale ngende enkola esente salamu alaikum baganda baffe bakadde baffe gye bali tewali neetiwaaka eyatero MTN simanyangaani simanyangaani tezikola toyina gwogenda kukubira eyo mu bipinge nti haji wategedde jangu ontaase neetiwaaka tezikola oba kategerekeka tewali kiki eri wansi tewali neetiwaaka gwogenda oba okoze otya akutukategedde tumalirizeyo ayazaf aha nayongerayo n'amugamba bwamala omute lukumaani bwamala okutegeeza mutabani we ebigambo bino nga naffe ebitutegeezebwa nti byonna byogenda okukola mu bulamu n'obwensi aha mu kukolebwako kwogenda obikoleramu byonna byogenda okukola ng'obikola oba obikoledde wansi wa jjinja oba obikoledde iwa muggulu eyo mu bbanga aha mu bbanga eyo obikoledde ku nsi kuno allah agenda kubireeta n'amugamba mwana wange n'addamu n'amuyita ya bunayya owange mwana wange amugamba atya aqimi ssala mu bulamu obwo bwonna yimirizaawo essala amugamba mu bulamu obwo bwonna yimirizaawo amaze mutegeeza allah nti amumanya akana n'akaki n'akataano namugamba mwana wange aqimi ssala yimirizaawo essala babeera bagambo waabo bwe salamu alaikum bagambo waabo bwe
Saka kwa singo Luganda. Kasa nkula ba huu. Nga kwe. Ataina huwa no chifo. Babeda mbulida huwa. Kari. Baga. Nga kwa mwavu we Teresa. Kacheti mu. Mzuveli jejibina msumbu ila. Katiba gambo ono. Bali watekezo ono. Nga nafi watukota chii. Allah tegeza agandia ya bunayya owange gwe mutabani akimswala imirizawo swala eswala Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam tuli atuli visoma ke maso rugendo wa Isra na Miraj bwe yagenda muguru yonna basinga tumimanyifa wali wano na bata bimanyi babitegedde ndi yagenda muguru onako yagenda yo bamu salama 10 siwe kiri ne bajja nga mukendereza akopaka kusalama meka nga buli swalezi towa eswala 10 tulifenda okweza 10 ameka mukubara echo bache bayita batya addition multiply akubisamu Ale kibalo kize. Ale kurani we ne kibalo. Mwofuna 10. Nayete buli josule muba kubanja 10. Ngabo obifuna muba kubanja. Kati munnange okubigatagata kubiriza mutabani wundi akimo swala. Ishabwe nakuita ko bakubanja isha 10. Wala rani kile uzinyo nyola Allah ndi nalindi mkuba rudo. Sima nina limukuba kuru. Sima nina linga nina keninze waliku kubo. Amgamba. Ake miswala. Munange mutaba ni imiriza we swala. Wa'mur bil marufi. Wa'mur bil maruf. Munange mwala kuimiriza we swala. Kwa Allah ya gama inna swala tatani hanilifashai. Eswale kuziza kebya buwamu nebya buwononefu. Yonna. Aha. Kati ya gamba Allah. Ntibwa mara kuba muswale eno. Nge swale mazo kuziza kebi chamu. Wa amuru bil maarufu. Bosa nzima kwa nebi chamu ate kweba zize. Kwa bagami mwrekira. Salamu alaikum. Ntegereke kwa wasi tegereke se. Bwa muswala. Bosa nzeri. Nga bali mu mbere eyakana ku mateka gani ga Allah wa'mur bil ma'rufi bakubirizo kubera nga badda ku mulamwa tulifena aha nagaba wa'mur bil ma'rufi wan nahy wanha anil munkar munange oloba zize bichamu abazi wa amur bil maruf obaragira kokore birunji wanha wanha anil munkar oloba zize ke bichamu nagamba wasbir ala ma asabaka wasbir ala ma asabak munange bumalo kulagira epise nunji no bazizo kokore bichamu abakusemberedde tugamba bani mwana wu kubanga govude wanongo bitegede omugayi ndi mwana wangi yambara kuchi bane kino limusoke mufune kino salamu alaikum kano mukafune bulungi togezanga ko seka kasoke malika nakatu nga tugenda kwa zina togezanga ko noyombesa abantu abalalanga bambadde bubi nojerega oba novuma oba nolagira oba no No isama burugayu omuntu atasala era yambala obubi nga gwababu bibekola nga mukyala otayambala bulungi omwana otayambala bulungi ate no tandika kusokera ku baba nnu tegese bulungi wola nga baba kyakulemye soko tule wanso iya magezi kujja wasa kumulamwa oliko lumba baba balala salamu alaikum Muganda gama ndifa kumuchi? Muganda. Sekitro kazini.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah tumutenda Allah tabaarak wa ta'ala nate. Alladhi khalaqa fasawwa. Alladhi khalaqa fasawwa. Allah tabaarak wa ta'ala biji byatukoledde okututonda. Biji byatukoledde ne bituwangala nabo. Biji byatukoledde binji. Na yate Allah wa yakutona na kwenkanya kanyanga wakorotia buoli bwendi chamakuru okwenkanya kanyanga kwenkanya kanyanga wakorachi zedele kugamba ebitali ko kwesoka jaa mungu zedeta ngandi muamvu ngabonanze basinga neweka nga ko muchi. Ebitali ko kwesoka mungu zendeta nganze mweru. Ebitali ko kwesoka mungu zendeta nganze munene. Wallahi byebalize mungu. Kuba si musango gwa balema kubera balema. Si musango gwa bazibe kubera baki. Bazibe. Kyetaagisa ki? Kumanya Allah lwaki abikuwadde. Obikozese. Kyakubi omwebaze. Kwera nga kutadda wa kutadde. Naam. Tubadde ku aya eno. Jetumaliriza nayo. Oboli awo mu budde obufunda funda. Saba Allah jituwemu obulungi. Tugambye. Lukumani adamu anyonyola mutabani wa mugamba nti ya bunayya. Owange mwana wange. Aqimu ssala. Bw'omala okubeera nga otegedde nti Allah akulaba. Byonna byokola gena bikubuuza akagena bireeta. Munanga aqimu ssala. Sala. Kubanga swala yu, eriko bingi aqimu swala. Gwe shobo kola chi? Sala! Sala! Irumbaka Muhammadin, sallallahu alayhi wa sallama, yabuza muhadithe mu. Yabuza mbasadani, law anna ahadukum. Law anna nahara bibabi ahadikum yaktasilu minuhu khamsa marat kulla yawm tulifena Allah Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ndiku swala nandi abang mumula wa mutya oba mumula bati Allah wabanga yawo muddu abaddo bujibali nga ino omugga kumulyango gwachi kwamu kumwenga kumunyumba ye kumumaso ga nyumba ye kumulyango wali wo mugga kuleta amazza mayojo kubajeka pa yetafayo kichikuru we kulyao aha ngomuga kuno omuntu akuna amwe mirundi emeka buliruchi buliruna ngana mirundi emeka mumuga kuno kuli ewuwe aha kitegeza amazza gana abakakola chi agayina nabuza ndiyo omuntu ayinza kusigala keko. Ina na baamuda munti tichisoboka. Tulifena. Tichikola chitia. Tichisoboka. Na wakandi chichifana nicha swala. Omundu wasare minu nye mika. Eta. Obo. No, walai. Na obo we unyisa. Obo we unyisa. Kutia bovomu kuswala. No genato yoduna. No kuma wate no sara. No dayate. No kuma no. Eminu nye tado. But night, now what a waste I see that. Salaam alaikum. Now what a waste I see that. Buo jungula, buo zimba. Buo yiwa, buo korotia. Poli tu katijo raga. Na gamba. Aha, ya mugama nti kubilizo benengo sala. Na gamba, wa amuru bil marufi. Munange chidako, lagine pise chii. Wa amur bil ma'ruf lagire pise nunji wa nahanil munkar erozize pisa wasbir ala ma asabaka munange chino chikuru nacho na mugama nti Allah waberanga kugezesezanga berangu gumikiriza
neri labi kugeza sedwa na vyo lulugano lutufu aha gumikirizanga nolugano neri labi kugeza sedwa na vyo ebigezo wanu yasiruka lili yusra fadhakir innafati sayadhakaru miyakisha abanga wawonga mfunye ebigezo vyo na mugumikirize mugumikirize isbiru wasabiru munanga gumikiriza nebo sembene dinamo kolechi obagalagira kugumikiriza kubanga teriyo chimundu chatuka konne chakola ngale chirimu gumikiriza genda mukulima wali makasoli natula kunimira paka rwabala otamula bulungi mukolokolo nodde uwo nodde munodda nokufuira nokola olinda kasoli akola atya wache wa Allah situgumikize bitu size ogumikiriza kujja nga byotaddeye wa Allah toyina kubijjayo byonona enredeze toyina kusukka salo za Allah kono nebyo byotaddeye abang obugumikiriza mubiyona yetulaba musisati kituwangalia mu yetaka bugumikiriza naddala mwebe tulaba tuwangala nabo binje bitusikiriza binje bitusikiriza biji bachala kugumikiriza sente kugumikiriza baneba kugumikiriza olaba nowe wake uwo wakugumikiriza Salamu alaikum. Owe uwo goina. Gwe wasa nga mwenye gara. Wakorachi. Ero tuka noku. Newewa kango. Wewa sa chabu. Nga wevu unise. Nga tenichi kwevu unise. Nga ni bismillah. Tawakkalu ala Allah. Kaneba kisija kudamu mfono. Kutankula mbera. Newewa kango kumikiza. Nga sija kufamu chigambo. Kubacha anjaga za chidana. Orunava mbigambo. Jakole chichamu. No kumikiza. No kolotia. No sirikani na kutula kumutwe na sega ndio kuanga kwa hadithi hiyo bakuwa hadithi ndio jiulira akutula kumutwe na kukubeliga bono gandi wa ono musaleru yi nga wolu musalira tazukuka na bismillah bugumikiriza bo watu tambulanga kongo nonya mulimu ngoda na mwanangu nonya mulimu abali batambudde betaka bugumikiriza ero musabiranga natuka webagugabanga bakubye nakalango nga yasose nawo nga ulibajja bamusindika eri soko deri gusoko de wali kemba buliko kano nalindwa deko Allah asasire nga sina sirinji tulifena Allah atubonye Na ye, nagera ku government. Nesimba laini, nga nabika ndi mukinana. Kubasose maso. Nesimba n'ekitabo kyange, nyina okunyonyola ebinuma. Salamu alaikum. Ekinana n'ekitambula, tuba tutuuseeyo maso, mulabe nga 15, ne wajja 2 ne baganteeka mu maso. Ng'abataddemu sinabba wakanya. Bamba de tawe lira ganti bakolawo ne ntula ne ntidira mbata ambude tuseri ne bagena mu chemisana simenye abo byali bato tuseke ebyo mwe nate osone bagena bali chemisana ne bana sibanjala ninyendo kutuka yo nduse kumusawu urunji wete ne munyinyole binuma byonna nangama ti aha tukebe de chitufu li mulade ne kwata ABC digendo gule Seka. Nazze nga ndi bubi nandi gendo gule nafuluma n'ekitabo bwe nti nga zaguze ekitabo kale badala nandi ziguzeemu empeke byonna wetutambule wetaga buki
kyendegeza kiki wetaaga bugumiikiriza ndegeza bulungi nagamba wasbira ala asabak inna dhalika lamin azmi lumur munnange ensonga ezo allah tabaraka wataala zatunyonyodde okuva gye tuvudde omuntu azikola akola ensonga obabeere mu nkola ezakolebwa abatusooka abalongoofu bannabbi ba allah abavumu bagumiikirizanga lwe fenna nabiina bwe basirabidde yali ani allah amugezese n'ekyennyanja omumira yali yunus alayhi salatu wassalaamu nabbi yunus bwayingira mu kyennyanja omanye kyaddako salamu alaikum allah amugezeseza ekyennyanja kikoze kitya kimumize yatandika kutegeera allah we naga nti kati ku buzibu bwenguddemu teyagenda kuntasa okujjakaani nati la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min adh-dhalimin yasooka kwekyekinga nagamba nti nedda wano sirina kirala ndi mukomera lye wakati bangi tuli mugirirwa tulubulako kwenenyezaani mu buzibu bwennyini obutuzinze golowooza era obuzibu nga bwannabbi yunusu allah yamugezesa wuliriza ekyennyanja kyamumira kubanga bakuba akalulu nebaga ndi musajja tuleke yadde tukutegedde nti oli nabbi tuyambe fekalukakwata gwekkirira ne bamuteekayo mu mazzi ne bamusuulayo nga kati kati gwe tukuwonye ekyennyanja tekimumira yali amanyi yagudde mu maki mu mazzi agenda kulya ng'ate tali mu mazzi yasusseemu nayingira ekyennyanja luuto lw'ekyennyanja ekyennyanja tekifuna oda okuva ewa mungu nga kirina kuva wano waggulu ku mazzi gye gatandikira paka ku ntobo yaki yennyanja gweyosobola ovaayo sekovaayo ovaayo otya ng'ekiddako kyeki kulajanira mungu nti mungu kati mpanise nkoze ntya mboneredde bangi twetaaga kubonerera mushiriki gwe tukoze ng'amala bangi mu bwenzi bwe tukoze bumala bangi mu bubbi bwe tukoze bumala bangi mu bulyazaamaanya bumala mu butasaala kimala mu butasaddaka kimala wanika wenenyeze allah otandika okulongoosa allah akukyusiza obulamu bwe obwedduniya ne ku nkomerero faman shaa'a falyuminu agadde alongoose faman shaa'a falyakfuru byenjogeddeko aganya abireke saba allah bitutegeeze atusiime atusonyiwe ebisobye ng'abatonde atusinkanye maaso ge nga tuli mubakkiriza tumusaba allah tukingirize balabe baffe tumusaba allah tuwonye endwadde nnene tumusaba allah tuwonye endwadde ntono ayi allah tumusaba abeere nga atukingiriza balabe baffe abomulwa tune mukyama ayi allah tumusaba abeere nga atukumiriza ge lyaffe nga liri ku la ilaha illa llah tumusaba allah tukumiriza ge lyaffe nga liri ku la ilaha illa llah muhammadu rasulullah tumusaba allah tuyingize jenaku naku lw'enkomerero allah tumusaba tuyingize jenaku naku lw'enkomerero allah tumusaba tuyingize jenaku naku lw'enkomerero allah tumusaba tuliisenga bwaliisa ebinyonyi allah tumusaba tuliisenga bwaliisa ebinyonyi subhanaka allahumma alhamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh